ate ye munnansiko Abdul Nadduli ng'ono emabegakawo yavaayo n'akakasa eggwanga nga bwe yawa Geno Yoweri Tibwabura Museveni abaana be abana abafiira mu lutalo Saidi Zawali e Luwero ate kyaddaaki avuddeyo era mwattu mu bukambwe obw'ekitalo ng'agamba munne gwe bazirwanako ate mutabani we amanyiddwa nga Jakana Nadduli ku Progen Media ate mwattu tuba tuyingiddewo okubanga ate tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga video tusobole okubanga ate mwattu tweyongerayo Dubai Qatar Jordan Saudi Arabia tubagamba mwebale nnyo okubanga ate ku mukutu kwemuli yes mutabani wa muna NRM Alhaj Abdul Nadduli nga ye Jakana Nadduli kyaddaaki enkya ya leero mwattu atwaliddwa wali mu kkooti e Luwero okuwulira okusaba kwe okw'okweyimirirwa era ng'ono yaggulwako emisango gy'okukozesa obubi omutimbagano era n'okukuma omuliro mu bantu n'emisango emirala era ng'ate mwattu taata we amanyiddwa nga Abdul Nadduli kyaddaaki emabegakaawo yavuddeyo nabanga atabukira Gen Ayagala Kitalo ABa Museveni n'amugamba mwattu nakuwa abaana bange bana mu lutalo era bonna ne bafiirayo ate mwattu n'owookutaano mwasalawo ate naye ne mmutwala era nga nakyo kitegeeza naye mwagala kumunzitira n'agamba we twali mu nsiko mwattu twateesa teri agenda kutabala famire ya munne teri agenda kukyankalanya maka ga munne naye ate mwattu kyemukoze okubanga ate essaawa zino mutabani wange ali mu mbeera embi ennyo okubanga ate mwamuwamba ne mmutwala gye saategeera era nga kati mwamuyisawo misinde paka mwamutwala mu kkooti ne mutandika okumusalira emisango egitategeerekeka omukulu ono yemulugunyizza nnyo n'alagira ddala obusungu n'obutali bumativu olu vanyuma ate mwattu olw'okuba nti y'omu ku basajja emmekete abaatokosa emmundu mu ggwanga erya Uganda okusobola okuba nga ate baleeta Gen Ayagala Kitalo ABa Museveni mu buyinza era nga tulinze tulabe ki ekigenda ovaayo Saidi Zawali mu kkooti oba banaamuwa bbeyiro aveeyo oba nedda kale ku Progen Media ffe tuba tukuwa updates eziba zitambula mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga mwattu era subscribinga.